Bo abayizi abayise ebigezo bya siniya ey'omukaaga bakyasambira waggulu nga jjanzi oluvannyuma lw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga okufulumya ebyava mu bibuuzo bya siniya ey'omukaaga. Uganda Advanced Certificate Examination UHCE. N'olwaleero tutuuseko mu masomero ag'enjawulo era nga wetutuukidde ku ssomero lya Line of Judah High School erisangibwa e Champs Kayunga era nga bano be basinze mu District 10 ey'e Kayunga nabo katono essanyu libatte oluvannyuma lw'abayizi bonna okuyitira waggulu. Abayizi bano abadde abasanyufu ebyensusso beebazizza liiso ddene okubasobozesa okukola obulungi ebigezo nga n'essomero lyabwe tebalyerabidde. Tuli basanyufu nnyo wano, twebaza Mukama twayise. Nsomera ku Line of Judah High School, bannange neebaza Mukama Katonda nti twayise. Baza nnyo Katonda yansobozesezza, kwabadde busobozi bwa Katonda n'ansobozesa ofuna points 18. Ne neebaza director wange Pastor Solia Wekalya n'abasomesa abaakola omulimu ogw'ettendo okulaba nga tuyita. Twebaza musumba yawe director waffe, basomesa baffe HMU banange beebale, basomesa baffe aba history, aba economic. Ngala kwebaza Mukama olw'ebirungi byankoledde. Nebaza Mukama nti though okusoma kwange kubadde somehow nga kulimu ebirimu bingi, naye abasomesa bange bambereddewo. Baba mu kubakulembeze n'abasomesa mu ssomero lino ababadde abakyamufu ebyensusso nabo baliko bye boogedde. Twagala kwebaza Katonda olwa senior 6 results zakomye obulungi era abaana baffe baayitidde ddala bulungi nnyo. Bafunye A's, bafunye B's. Best candidate waffe yafunye 18 points. Abadde akola PEM ICT. Twebaza Katonda olwa director waffe omulungi Apostle Saulo Yawekalya abadde ku lwaffe afasilitetinze bulungi nnyo. Nebaza abasomesa bange ate n'okwebaza abazadde abatwesize n'abaana bano tubasomesa bulungi nnyo ddala. N'abaana baffe sinza butabeebaza olw'omulimu omulungi n'okusobola okusoma n'okunyiikira, era tubaagaliza okutuuka ku yunivasite bakole koosi zonna ze baagala. Sadat Lubega y'abaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.